abaana abakulembeze okukaaba bantu kubanga bw'okaaba b'okulembera babeera devastated balina kugumiraku. Naye nze mmanyi kyekitegeeza okubasekirinya kubanga bwe bulamu bwe mbaddewo. Manyi kyekitegeeza okuzaalibwa ng'oli mwana munaku. Manyi kyekitegeeza okusoma nga gwe weeweerera. Manyi kyekitegeeza okubeera nga gwe kataala ka famire. Ka famire bwe kulaba egamba nti ako ke kaki ekataala kaffe. Manyi kyekitegeeza okubeera omwana w'omukazi omunaku nga Segirinya bwe mulaba mami we. Manyi kyekitegeeza okubeera omukulembeze alwanirira abantu. Manyi kyekitegeeza okubeera omukulembeze gavumenti nekukwata nekuwa obutwa nekutemula. Manyi kyekitegeeza okubeera omulwadde ebbanga ggwanvu olw'ebyo by'oyitamu olw'ebyobufuzi bye wasalawo okubeeramu. Nze n'okutambula okujja wano bamala kunkuba mpiso. Naye oluusi ngenda nendaba abamu ku mmwe nga museka nga musaagirira. Wano waliwo abantu wano basituka ne bagenda ne waayigigi ne bagamba ffe aba National Unity Platform basimbule wano mu nnyumba yange. Aba National Unity Platform tuze wano okuwawaabira Namboze yatwala ssente ogenda mu ddwaliro n'atagenda. Nga namala emyezi 6 ndi mu Amerika siri waka. Watagendanga mu Amerika olowooza mpuno bw'obeera mu Amerika obeera mu ssanyu. Njijukira olunaku lumu omuzira gwagwa nnyo gwolwo pulezidenti lwe yajja okungamu obulwadde. Namwawunya kubanga yalina ovuga miles nnyingi ova Boston okujja e New York gye nali okundaba obulwadde. Naye kyekitegeeza abaana bange nga bali awaka mukka nga nze ne mwami wange tetuliiwo. Mwamuwulira nga bagamba mu mpaka wa palamenti bamuwa $720 nga tali wakaawe. Ne muzikyusa ne muzizza mu z'e Uganda nga mulinga abagamba bwebweru gye mbeera ngula mu siringi. Nti bwe bampa $720 ogenda ebweru bw'etuuka ogenda ku maduuka ebiyoko okugula emmere mpaayo siringi za Uganda. Bamwe muzifunula ne muzibala muzaaki. Oba ne mukitwala nti ebweru tulinayo eddagala nti ogenda ne bakuwa bwiri abwereere. Bakuwa ssente ezo. Senyonga uno yali mu palamenti. Naye ozivungi oluusi onoonya okusobola okuleetera abaana bo chocolate. Kikwetaagisa. Bwe muba mwagenda mu conference ne babaweesa emisana ne bagamba ekyeggulo ojja kyewulira kitegeeza kusula ki njala osobole okomerawo n'abaana bo neki ne ka chocolate. Mwagamba nti nagenda mu Amerika n'engula enju. Mwagamba nali ku masanyu siri mulwadde. Lwe Air Force oli mutabani wange sobola kweyambulira. Nali kulaza olukindo olundi mu mugongo. Omusajja atutemula tumalawo museka. Kikungwe ne Musisi bawawaabira gavumenti okuddira ebibira by'essese ne babiwa ababidiko. Musisi yayabika omutima mu ngeri eyewunyisa n'afa. Kikungwe n'amera ekizimba ku bwongo. Abatategeera ne bamugamba Kikungwe nga bw'ovudde nga kubanga ne bwetwogerera wano Segirinya ali ku bbeiro kyekibaluwa kyabadde akola ki. Bukyanga abaana abo bava mu kkomera sewanyana atambula akutte wano mu kifuba agamba omutima gunnuma. Naye ne pasipooti ye eri mu kkooti. Ogenda okugenda oyite mu kkooti weegayirire kkooti ekuddize pasipooti ogende mu ddwaliro kubanga buli muntu yenna akimanyi. Kakati wano bo balwazizza kamiliyoni tebamututte ebweru. Nabo bennyini bakimanyi nti Uganda tekyasobola kujjanjaba ndwadde ki nene era tusaasira abantu baffe.
tusaasira abantu baffe batasobola kulinnya nnyonyi, naye abakulembeze balina okukuumwa n'okwagalwa. Mulekerawo okudda mu by'okusaaga. Nze ndi wano natuuka dde okudda mu ddwaliro, naye ku luno nagamba ate oba abantu bange ab'emukono bakyawa abambu ziri ze natwala zaabaluma. Kati ate nzireyo nsaba endala, kakati mulindeera nfe. Mutayipinge, rest in peace. Tufiiriddwa nnyo. Sajja tetubawalanako. Nze sinze kyamaanyi. Waliwo Kanatta Muhammad Pijja Yuda bo bababusanawo alabye Kibuule ng'ayimiridde ku mikolo myaka eri abantu. Ate osanga n'abantu baffe abamu nga era muli Mama Yuni ffe kakati tetumuliko nnyo, era kati omanyi Kibuule yali ali bantu era omanyi simanyi yawanga abakadde emifaliso. Omusajja nga yatwasa banne n'abalesa abaana baabwe ku kyalo ne batadda. Senya bamwebala okuva mwenaleero. Nawulirako wano n'abantu nga bagamba kati mwena mbozi oyo era kati alese mukwano gwe Ssenyonga mwenaleero. Simanyi mweniyopi kati amulese badde ngamba tukeera ku makya kuyita bantu batwegatteko. Pulira wano n'abalala bali ku mwana wange gwe Jofule gwe ndi mwana wa Nambozi Musama. Mwe mwabadde mwagala omwana wange akule agende mwenaleero. Okwasimbawo kyakubiri, okwasimbawo kyaki kyakubiri, nyinza n'okubasimuwagira olidde naye saagala mu kuvuma ekyakubeera mwana wange kubanga ogwo si muki mumugambe bugambi nti Jofule olwa kino na kino na kino tosobola mwaki bwakyamaanyi. Naye ekyali nswazizza ye mwana wange ate nti kakibeki nja kunyigiriza omukyalo oyo wakiryandali naye bwe babise Ssekirinnya guno results olwafuluma ne basooka baga nti abakyoli n'abagisu baweddewo election eyo nga ngamba bannange Electoral Commission etegeka okulonda ng'ekozesa njagala mu kiseera kino kyennyini okubayitira bwe mwantuma juzi mu lukiiko olwaliwo, naye amazima enkiiko tubadde tuziyita ezimu nga zifulopinga olwanya. Mwebaza olw'omulimu ogwo obutakoowa, era embeera etuuse mu kisange mbeera wa LC3 Central Division. Mwagala kintu kyammwe kubanga olunaku si lwa nkya nti lwe byonna lwe biggwa, kubanga nange mpulira mukulonda kuli okuddako nja kwesimbawo. Bwe munankolera ekyo nja kumanya nti mwe mwagala Bobi. Bwe mukola ekyo kimu kyokka. Infact nalayira ekyaweerwa e Namugongo kyenva kijjukira ennyo. Nayingira mu tteeka era February nga ggwako bajja kulangirira